subscribe. Gurun dan Lifestyle. Abaana ab'obuwala ab'omutendera ogusooka bano bajja n'essanyu ppitirivu okujja okubuuza ku bagenyi baabwe. Banyabo tebogera ama buli mutya balamu abambi bolesali atya bolesali atya owai mutambuze owai mukama wange oina yabaana banogomba byakupira musingo tata mukama wange era obukalo buno bwe bukuwerekedde wangi agambye atya Abewaka ab'obulenzi nabo bajja okubuuza ku bagenyi baabwe abo bakyankalanyiza ddala eddiiro. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى شيري مو حرام وينقول السلام ايه كنت السج ما شاء الله إذا بوي بقالوا بوولي أبنى بلاويز موانا وانقو بوولي ابتابكو بقدم وفي أوه مغاندا أوه موت وفو ملونجي كمانغا كتون نبقى مفوكا Everything could seem to be perfect. You've been a strong part of me, but I won't be sour in my heart. I'm not going to be able to do it.
Basenganga mumuli senga owensonga bazenga basanyufu ddala okubuuza ku bagenyi baabwe ngera obalaba Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Senga. Bona fe senga. Era de senga. Uli uti.